yatabala n'omusajja omugezi wuno muno tukaye Wisdom atandise ab'ebulaya mwena katambuza linki eno bagambe nti atandise kuwa wino ku wino lwaki abantu kati batya mu internet twabeerawo ng'omuntu tatya mubika nnyo naye kati ekintu kikanga obika ku muntu nnyo omuntu abaasibo n'ayagala okuteeka ekitali Bobby yagenda n'agamba nti batinanga abantu baagala okugenda mu ggulu naye tebaagala kufa mubakyalimu mubadde ki kakati tewali temutya nnyo kubanga era mujja kufa nnyo kakati temufaayo gamba muno kaye Wisdom atuuse tuli ekiri atabaala wano ku Bukedde Famma tugenda kikuba 1 hour of wino ku wino kyakabe tulina omugezi abaana bagamba bakuyiribya bwe bagamba nze kaye Wisdom mutabani w'omulaalo teryanjirirya njabbayiribya nageze ku CID offices bonna ne batunulanga bbulu naye nga kituufu wabika omusajja nguliddwa gwe linda gamba budnozidde Wisdom azze ekyo kiwedde twagala tumanyi Bukedde Famma Radio mbutikize programu ekiri atabale sawe yekubire ekisibo kwa nafa ba MTN bagamba nti nga star emu mukaga not star hash star emu hash osobola okuba nti ofuna eddakiika ziba kwongedde mu nkola eya MTN my paka buli kimu kijja kutambula bala tuli mu kiri atabala the news magazine z'omukugulu kunguno ebintu birimu okubika president birimu okubika kabaka birimu okubika omuntu omulala inago n'owulidde nga babika kale kigamu okuba nti ba bloggers be babadde bakiri emabega tuli live ku Facebook osobola okuba nti onoonya omukugulu kunguno ku Facebook we tuli live Wisdom kaye wali wano agenda tubuli oba yagenze ekibuli lwaki ye ne ba blogger abalumbuye ne group babika abantu tugenda okutambulira wolisebe bannanga bawuliza ba Bukedde Famma ne program ekiri atabaala amanya gange yenze kaye Wisdom mutabani w'omulaalo omubwati eyakulira ku mata omutali mazzi ne seriraka tuzebba wino ku wino tuzebba gamba lwaki ennaku zino abantu batyatya nnyo kubabika okuboogerako n'enfa yaabwe temufaayo fe abatatya weetuli oyina akantu akayimba kakyagulanye konyimbidde wano nga tunagenda kumva kali akayimba akagamba nti abantu mwagala nnyo kugenda mu ggulu naye temwagala kufa baani sikatusobolaba nze kakati zosobola okukeera nongamba tino Wisdom buuyo afudde neneraliikirira nnyo nga ndi mulamu abantu baagala nnyo okugenda mu ggulu naye tebaagala kufa bakuyita omanyi kati eno radio etuuka wala nnyo eri awatali TV abantu badde bakulaba ku TV katuya akuulira eri ekirugula nga takulabangana bwani nze kaye Wisdom osobola okwongerako erya Gideon kubanga baagaana okundijesa liga 7 maama wange obutono agagenda obagambe nti gwe Gideon ng'alina omwana we bamuyita Gideon nenze kaye Gideon Wisdom onamanya gange oli mutabani wa mulaalo ndi mutabani wa mulaalo jjajja wange baava e Lwengo basajja abawestana maama wange mumbejja nzaalibwa wano Nakasero nsomedde Nakivo Bbulu wetwazanyiranga olujja e State Square kati gye muteekamu ebidoli ne bbeeraawo muteekamu biki awo State Square yagomanyi nti State Square ennyumba ogiraba eriko High Court eyo ennyumba yali y'abasaala ono mukyala wa Nyakaana wamwazanyiranga bwe twazanyirangawo bagenza okuzimba bakita ki New Tax Park basooka kuteekamu bakita batya nkokoto oba biki kati nga ffe tugenda okukubira omupiira Kampala mu mujonoonye ffe twakulira nga sobola kujja ku kizimbe nga wano nensangawo akapanda akagamba nti don't urinate here nze nkalayo mulembe gyammwe ffe tukulidde Kampala kaye ojja tubulira ebyafaayo by'olulala naye ekibuuzo kiri nti ekikuleese wano poliisi nga bakolera mu kitongole ekinoonyereza ku buzi bw'emisango side katugambe nti bali mu kuteeka ekiragiro kya president mu nkola president abagamba banoonyereze ku bantu ababikaabika n'abatambuza fake news era amawulire ne gawandiika nti kaye Wisdom gw'omu ku bantu abaabika president kyewuunyisa nnyo bannayuganda ddala abagoberera kubanga bamanyi kaye Wisdom ng'omwagizi wa president Museveni ate abalala bagamba nti kaye awagira Kyagulanyi naye ng'amuwagirira mu kampu eya mwami Museveni kaye Wisdom wagenzeeko ku side ekibuli n'ebikwogerwako kituufu mubika ekisooka sinabika president Museveni mba mulalu
That is the dumbest thing I've ever had. Ekyokubiri nze ng'omuntu omumugumizeeko akulidde Kampala etali Kampala yammwe eyo gye mufikira ebisenge sisobola kugamba nti nkedde mba ngambye nti mbike president president n'aba ng'agenza tebakiyita kusika mukono ng'afudde nze nyina embeera gyenda nsobola okulaba wano amagye nga gayiise gasazeeko buli nono ku New Vision basobola okubasalako osegera nze nalaba akantu kalina ka Luswayiri actually nakagala nnyo kubanga njagala nnyo Luswayiri naddala lwe Tanzania nenkawuliriza bwe nenseka na busesi nenkuba nga kabika actually ekinewunyisa saakafuwadinga nako nakuba amasimu aga abiri nali oba nebuuza nakuki nekiggwa nze sobola kubika president Museveni ate nze wemba actually wekuba kumwogerako nga waba agenze mu ggulu waliwo bennyina okukubira oba balina okunkubira osegedde ekintu naye kakati waba anaagendayo kuba siina garanti sinza abayingiza mu ggulu kakati labayo ekyokubiri omuntu yenna agamba nti Kaye Wisdom ali mu kampu ya president Museveni naye nga wagira Kyagulanyi. Let me tell you people okujjako nga muli out of control. Nze sigenda kukeera ku makyo ndabe nga nyimiridde wetu ku bigere. Politics wa generation eno is politics wa reasoninga. Si yoli olese bajjo akubye enduru olese n'omuwala awoganya we mudde kiri nti reasoning eri bweti kampu yaba yabasajja bonna baasoma. Omanyi lwaki omusajja oyo atawanyiza mu Buganda otwali tunonya akalu ka president Museveni oyo empologoma y'amagere omanyi lwaki atuzuganyiza kati omuyita kapa mbulirayo omuntu yali atuzuganyiza mu kalulu bukya president agenda mu kalulu ng'oyogera mazima ng'oyo omusajja oleeta semwogerere ati nkugamba kati oyo omusajja mpologo ekola ewulugumaneko Inkumuli gwe tewanonya akalulu pa abanonya akalulu ka president Museveni. Wali anonya gani? Ka Museveni. Nenga muulire empologoma. Musajja akola. Noga bane tufudde agira mbwati nogamba bannaye ge mazima genda uza Daudi Kabanda owe usimanyi Kasambi wakasanda MP ajja ku Daudi Kabanda umanyi ina abe nare mbabiri kinkoze bulungi nefuno omuntu yali mu kampu ya Mwami Museveni wanya akaluka president Museveni nnyo naye mbulya kimwayiringa mwawo Katonda njagala nkubulire waliwo abantu abayita ba president bonna baava mu centre n'abalala abamobilizer bali wano nagamba Kiwanda yajjanga wane wamwe Olumu Friday na Musane mga Kiwanda gwomu minister honorable Kiwanda gwomu abagenda okubya president Museveni akalumbu Buganda nesasa omanyi yamanyinyo ko namugamba Kiwanda let me tell you temubuulira abantu bintu bituufu mu Buganda civilization esooka wano mu Buganda bw'otonyonnyola munaleeta bano abavumi be muleeta abantu batunula bati bagenda bakalu kati kankubulire bucha tubanga lwa mindi sirabanko waliwo ono webirasta abera simanyi nti najjera simanyi Kiwatule omanyi nti n'omusajja wa Nupu yawangula n'Kiwatule ntinda nga tekibangawo nga okuwangula nti nakawa simanyi West yawangula n'entinda n'Kiwatule mu bagagga why abantu abali mu central not oba toyogera ku Baganda oba toyogera ku baki abantu abali mu central be bamanyi obulumi bw'emisolo be bamanyi obulumi bwa buli kimu kisooka wano ate basinga okuwa omanyi abantu b'omu central basasula omusolo ogulabirira Karamojja kati ayagala omuntu wa reasoning nti so Joel Ssenyonyi waayimirira ajja ku reasoning naye ng'eri side oyinayo bavumi n'abawumuzi kakati kati twakola ne mbagamba bwe tulasi tebantegeera nabagamba munzikirize tuleete abantu aba reasoning nga tovuma abantu ne bagana ne baleeta bavumi bwaleeta bavumi olaba omusajja oyo Isima oyo omusajja Isima lwakubanga kale bamutabula oyo omusajja Oryx naye omusajja oyo singa omutereezaawo n'omuwa amazzi bulungi n'anywa asobola okwogera ebitegeerekeka otegera kyenkugamba kati toba olaba akalumbu Buganda katuzuganya ne mu Eastern yomanyi lwaki omusajja oyo yawangula mu Eastern region gwe oba kati kankubuli bambega baawana abaakolanga obwambega bava nga mu Eastern abo abasajja ba Eastern bagezi nnyo lwakuba mubajerega kyova olaba n'abaana ba Joel Ssenyonyi baani we bagendayo ne bakuba ekigambo wallahi ng'akalumye otegedde kati nze nombyogera nga mbigamba ab'NRM bannange nti bwe tuteekolako okufuna besi y'abantu ba reasoninga ne muddawo ne mutandika okugamba Wisdom alabika wa Nupu kankubuulire okumpita owa Nupu si kivume actually olimbe gambu wemba mbega kati nawe beera mmese kankubuulire nze Kaye Wisdom okumpita olowooza okumpita owa Nupu kivume olwo nyambe n'okunyamba ebimu tebabagana na
anti oli mu kampeni ya ye tebinkwatako yato wanda weri no nze omuntu akola ekintu ekiriyo mugamba katolaba honorable Nabanja nzo yasoko munoonya nga bamulonze kuba prime minister manyi mukyala mukozi naye namusanga nga tokubya ekifaananyi namuga honorable Nabanja wegendeze ebyogamba ogaba sente zina emitwalo 10 gigenda mutwala nti ababbi bagenda kibbiramu naye omukyalo oyo mukozi ebyaddala oyo Nabanja naye lwakubanga kakati gino ebyokusindika emitwalo 10 mulimu maafi ogenda kulaba ate bagambye yamuyita nnyo kati nze wenkulabula nga oliwo NRM wesorting ng'abalala ababbi tebakitegeera juzi baŋŋamba waliwo abantu abafuba ennyo ogende wa muzeeyi wange Jenosare omugamba wisdom omanyi wisdom kakati wa Bobby wisdom nze kankubuulire famire yange yakweka abayeekera ewaffe endugu mujajja wange alina ennyumba omanyi zino amayumba 10 ng'osobola okugenda mu ceiling n'abakweka mu ceiling aba government bajjayo bati ne bababuuza abayekera baliridde abakuba bamuzeeyi bange aba amasasi genda endugu wali empambiro obuuze naye nga bali muguni mu ceiling naye n'olaba omuntu ng'ali wano media bonna bali awo tebamanyi ne bibakola nenkubera lawyer wange nangamba wisdom jangu wano wabweru ku gate nenzija wabweru nangamba alinnya emmotoka yoveeyo you are beyond that is so narrow oli public figure bwe baba balina commons baziwandike bazikuwe nebwe public figure wetwale mbwo bu office obunya negundi nkubulidde kaziri uwezi muri na bubi nangamba balete criminal summons bazikuwe yo public figure oba bagende wali enanga ayogere nti kayo wisdom tumukola ki nze kyenagenze bagamba mundage kubanga kankubulire bogamba nti kayo wisdom yabika kati kankubuuze gula kwanga mumubitya omusajja oyo mulaba gobalese eriweero eriweero manyiyo eriweero omusajja gobalese embuno y'omu simanyi kubabika omusajja oyo ekisooka singa nabadde embega nandisose kukola bwe nandi mukutte nandirese social media handles n'enziraga ensi nti bannange omusajja gwe tulina mulaba Facebook ye yateekayo kino mulaba bino osegedde abantu ne baba convinced abantu bawano muganda wange asirika nga alaba omulimba nakusinira olaba baganda bawano akusunira bwati n'atakuvuma naye nga amaaso galaga akuvumye kakati ebyo byokola n'omugamba banaye wuno omusajja engeri wamutunulira olowooza alabika n'okuba ne smartphone okunoonyeza kwa polisi okubamu ebituli kati ffe tukuli mama wange yali gundi mulamba kapiteni mulamba gwe musajja medical doctor kapiteni mulamba ebyo bye yali akola nze nkulidde mu barracks nga mbiraba nkuze ongamba bambega nga mbalaba ekitegeera tekine training nagifuna ku mama wange nga tonnaleeta muntu wali mwogeza lwaki gwamuleka muleeta yayogere ekyokubiri mutwale mu kooti kaye olowooza nti okuteeka ku listi y'abantu ababika president waliwo abakulwanyisa kati kankubuulire bankubidde ne bannaa wisdom oyina 10 hours bagenda kujja bakukwate bwe bakukwata bagenda kutwala ku poliisi bakusindika ekitalya otuuka ekitalya bagamba olina covid bakutwale mu ddwaliro eliwowoolo mye 10 hours n'empita namawulire fenna tuyina ng'ojjanga omanyi muhoozi nojjanga nze mmanyi muzeeyi ani akubbire ate mwogere naawe ompita bano abakola kadeeti abava eri mbu baddiguli munajja mbega n'atandika ku buyinja busatu nze bambega abatuufu bemmanyi benakula ndaba abo abasajja abaali aba eastern abo abakulira ku malwabo balaba ng'atandika ku private najja ku lansi kopolo n'agenda ku naye nga buli ranka gyafuna ate otegedde abantu abatayagala president Museveni bakola ebintu ebimukyaya ngabani kati kankubuulire walabye abasajja bebalese mu kooti nga babakubye ku nsonga za Jeno Katumba amala singa mbadde nina obusobozi nandigambye president Museveni akwata abamulese abaasabo kubanga bwe mba mbadde nakwata abo abasajja ne mbakuba embooku katugambe nga mbajjamu information ekitakkirizibwa mu nsi yonna nandisose bajja ne mbaleeta mu kooti ekisegedde ekintu ekyo naye bw'obaleeta mu kooti nga batunula batyo kitegeeza nga Uganda tulina obuzibu bya human rights violation kitegeeza abazungu bagulawo fayiro nga bagitereka obuzibu obuleeterani president Museveni wembyogerako nga bali bankyawa tebagala mbi kati abeefuula abakola ennyo befuula nti bakola nnyo oleeta otya omuntu gw'okubya embooko mu kooti nga waliwo bannamawulire oba okolera president Museveni oba nedda omuntu atagala gavumenti akola ebikolo bikya gavumenti kankubuulira ekimu waliwo mukwano gwange kasa tulina time emboozi eddakiika emu yajja bamugamba bamita Dre Mukisa mwabamulaba genda boti mu Facebook takamu Dre Mukisa abeera Sweden bamuwa permanent residence bamugamba muwa akatabo ka Sweden
agende ku embassy ya Uganda. Embassy ya Uganda ekola mu Sweden, aba Swedish, I mean bana Uganda bali mu Sweden, mwena mu Denmark. Omusajja yali Christmas season nakwate kubona ngamaze kola appointment nalinya train paka Denmark. Eyo naje ngamba natukayo. Nagenda ku embassy ya Uganda Denmark nga yakola appointment. Najja nabalagande nti permanent residency wa Sweden. Na yao kumpa akatabo ka Sweden. Bantumye one passport ya Uganda naye mba mujimpa bangamye netereke baluwa. Ebbaluwa uli ekine kintu. Ebbaluwa je mugabirako kubanga waliwo abamu abaleeta obutabo buli fake. Omusajja mba mwagala munonyi bamwita Dremukisa muna Uganda abera Sweden. Genda ku Facebook otekemu. Omanye kyagwawo. Omukyala akola ku bya passport oyo yamu ebbaluwa yali nfu. Ono yete yabitegera nga akwata kubadduka train nga dem Sweden. Jukira is a Christmas season. Bwabi waayo bamukubira nga waise naku 2. Bamugamba eno passport wajijjewa. Ntie Denmark ku embassy yafe. Ne bambu datako mbuza ibuzo tulage ticket je wali nyogene Denmark nga ajibalaga. Ng'omuzungu amugamba singa tulaze ticket eraga nti wafunye Sweden. Tubadde tugenda kukwata kubanga bye waleese byonna bifu. Ebbaluwa gy'oleese oba wajijja ku embassy. Abembase bamanye ebbaluwa je bagabira ku passport ebentufu. Omusajja n'abagamba ki ng'akwate kubo ng'avuga train ng'akwata train adda mu Denmark ng'atuuka ku embassy abagaba nange mugenda kunsubya akatabo. Omukyala akola ku ebyo alina omuwandikira ebbaluwa yakwata kubo yayita manyu ng'agenda ne boyfriend we yakomawo mu January. Omusajja ng'asubwa akatabo ka Sweden paka kakati. Ekibuuzo kye nkubuuza bw'oba gwe Dremukisa wagira President 7 naye ng'omuntu gwe baateeka ku embassy asobola okukulinyirira n'akusubya n'obutuuze oddemu okwagala gavumenti. Lwaki sinyigira muntu gavumenti n'esi ate ani ateeka oyo omuntu kubadde ki bannayuganda abali mu diaspora batamiddwa gavumenti lwa bintu ebi era nkikukubira omulanga President 7 gy'abantu be wateeka mu embassy za Uganda e Bulaaya nze nakatambula ensi 2 mu ezo bali eri bonna bonna bali bwe bati batulaga mulazima nnyo tebayamba munnayuganda gwegende China. Nze nakuba mudomo gwe China omunigeria yasituka n'agende China nga bye covid bitandika nga ekyo kibuga abagobya abadduga bonna gye bali bapangisa mu bava mu covid. Omunigeria minister nayinira ku street n'agamba bwati ba China mbagamba mugobya ba Nigeria bajja mayumba ge basasula tugenda kukwata byonna ebintu bye China ebiri mu Nigeria. Government ye China yakwata buli mu Nigeria n'emuzza mu nyumba netandika omulabirira bannayuganda abali mu China gwe omanya bafa nga tayina embassy bayamba. Ayika tukomewo nga mbyogerako lwa nsonga njagala gavumenti njagala ne President 7 kayogenda we tukomawo era tugenda ku nsonga y'abalunguye otubuulire oli omu ne balunguye ekyokubiri balunguye bano obusungu babujjawa abo tugenda okukomerawo tuli live ku Facebook soboteeka kugulu kungunuhu ate era ne sola n'okugenda mwe n'abatuuliza YouTube channel yange bagita Kaye Wisdom Official. Noonya Kaye Wisdom Official. Subscribe olabe. No problem. Kati komewo. Bano babuuza singa bakutwala ekitalya bakole ki? Bawanike. Bw'owulira nti Wisdom bamututte ekitalya wanika. Bw'oba America ate mu abali mu America mumanye ekyokukola. Abali e Bungereza mugimanyi. Omulala abuuza obutwa bwe bakusuubiza ntambula n'emmere yange neefumbira n'amazzi ngafumba bano banjereka nebegalira mu mayumba gaabwe ne bakola yakayimba kagenda kati egalira mu kisenge ne babiwuliriza kati oli yabadde bwate ewaka nga azina bwa kitegeeza wadde ne mukyala wateeka by far bw'oli Bobby talina bw'atazunza gwegenda omubuuze Diamond Platinum gwagamba mu East Africa asinga obugagga influence Bobby ko Diamond nga tekiwuliranga nako nakayana kale tuliko mu bulango ono tugenda kukomawo ne Kaye Wisdom akyatubuulira bw'owulira nti Kaye Wisdom bamukutte wanika bano bakyasaana tujja bakuba tojjako baye nga babuuza era bali mu bibuuzo wano n'oyimirirako wano oyimiridde n'osikira zalabuuza agamba ati ono abuuza nti boogera batya ku gwe ne batwogera ku Isima oli Simigo takyatunda. Isima Simigo omusajja alina emyaka 67 round off to the nearest number that is 70. President 7 amusinga emyaka 4. Ono agambye Kaye nkwagala yamuyita Prosi Kaye nkwagala eyo jengwa gy'owulira jengwa yeeyo tofa sendi y'abantu nabuuza wano naye webale kuteeka president
omusajja atuvuga aho kuba n'oganda n'oganda naye oyo kama tuli mu bulango mwebale nnyo tugoberera. Onagambye gwe ne Lumbuye baba wa sente mmeka okola ki okubanga mukuba Museveni? ate okuba Museveni omuntu ayogerako buugizi ate oba omukubye ate President Museveni yasinga okwagala abantu abalizoninga osegedde oba tomukubye hanonaga okubye sente za Nabbanja tebanaziraba zigenda mugoba mu office lindako eza Nabbanja zigenda mugoba mu office emitwalo 10 n'okoleso byate n'okubira omuntu ng'ali mu nnimiro mwagamba sene mugenazi wa urban centers abantu bali mu urban centers eyasooka gwe mwakubira mwamubuuza alidda nti mu nnimiro iyi ng'ayogera oluzungu lutya lulinga lwa makerere ebyo bintega naawe be mutaddewo mulinga bannambooli bali be baleeta babadde balwadde nnambooli. Ono agambye akunnyonnyola bulungi nnyo nti abantu bonna abali mu embassy z'e Uganda si bannayuganda. Oyo nsolo mukkiriza gwe kankubuulire katuddeyo kati Denmark na muyindi ye ambassador webali nnyo Denmark ambassador wa Uganda muyindi webali nnyo tuwuliriza tuli n'omunnyonnyolo tijju abatugobera no ku Facebook mutalyanku kulengedde mama lake mwanje Carlos Steve Seguja Bashida Silva muri tuli live ku Facebook mu kugulo kuno nekaye wagende bakufunirawo Kaye Wisdom era wogenda nga ku Facebook page tekamu Kaye Wisdom page nyingi naye page eyo yokerike ye namba kanji bawe kubanga abantu nkoyo okutunda ne page ezitali zange enamba eri 0701 49 40 39 070 ana mu mwenda ana asatu mwenda esimu eri ku WhatsApp osano jukubanga ku video no abana bali ebulwe gwanga kikinga banga bakubanye ekintu nga bakubanye anti kati kankubulire ebyo buli abuze diguri yakuyiriza kunonyereza. Let me tell you ekinchiri west mwina ministry number ya information tegede mufecho gite flashbaga okwenganga singa kati ministry ya information cheko right Lumbuye wayogera ekintu ekifu mwe muddire no ministry ya information nagamba waliwo eyayogedde wakiri west katulira ministry ya information mugiresemo mukyala mu myaka 8 Kano okubanga tali ku Twitter. Ekyo si kikulu. Gundi kikulu nnyo. Sasa nengo no minister owa security former eyabayo n'agamba we can do without border. We can do President 7. Si twalwana first world war ne twalwana second world war kati kwanga walwana eruwero ne AK47 ngogamba tusakola. You don't need internet ngo gocha ngoli minister in security. I say kati uliriza togamba myaka omukyala yazalibwa mu 20s oba byamanyi bya Buganda na kiwukizo okay nayo geno kwenganga Lumbuye na bossa ikache kugamba oyali wali anyigira bobweni lwaki mwanteekako omuntu kati nsaze ebyo kati golese oyanenganga Lumbuye oyanenganga wa Edmezaya kankubulye president china okola kale woleta bajese bugwawo kola boti woleta bajese bugwawo yaleta soko baleke nale mumbakwa mwe tekamu nga basiba ku social media otegera muganda wange nga bamanya ani ayogedde ekikyamu n'okiddamu n'ebyo byokwekangabaliza mbu kino tumukwate tukole bwe tuti ebyo byagwadda mbadde njagala ombulire wali abali ebweru obusungu babujja nga bungi abantu abali ebweru kambabulire wakwate mwagala kulya mazima basindika bakola I think if I'm not mistaken na Uganda I can agree na ye Belgium nengenda oba bagita consulate ng'omuntu akwata empapula z'abanna Uganda ate mu China yasindika ebungereza yes katumagala tukole tutya munna Uganda aliye Bulaya wafuna obuzibu najja kwembase n'atafuna kuyambibwa goyagala akola atya bwe busungu kyobola wano waliwo etteeka lyayita ne tugamba nti balina okulonda nga mugenze kwembase terikuteke bwanga mu nkola Rwanda abanyarwanda n'obanga oli Afghanistan ogenda kwembase linanyewo n'olonda n'abanyarwanda bano Kagame batuuka okulonda bagenda kwembase yaabwe Uganda tebannaba. Do you know why? Kubanga bannayuganda bonna abali e Bulaya ne waba yali agala President 7 bw'agenda kwembase ng'oliddwe mu kisa
ng'ayagala butuuze bamutumye ebbaluwa kw'embase yaabwe n'ogimumma talidda. Lwaki mbyogera? Mba nsaba President Museveni nti abantu bano boolaba abalinga abalina obusungu nti tebakwagala, si kubanga tebakwagala, naye waliwo akoleramu afuba okulaba abantu nga bakukyawa. Kankubule muganda wange, abantu baagala social services. Omuntu ayagala nti nno ndi Bulaaya ndi Lumbuye, weefuna ekizibu, what is the solution? Katolabe ekiri South Africa, nze ndi residence wa South Africa, njagala olabe abaddugavu bonna abafunye obuzibu. Teri Munnayuganda asobola kudduka ku embasi ya Uganda, teri, kubanga n'oweddukayo basobola okusibira wabweru. Kaye embasi zonna tezikola eziri ebweru. Mbuulire eruwa nkuleetere ya America, nkuwa episole ya America. Bw'oba oyagala okumanya mu America, Munnayuganda osobola okuapplyinga passport ye Uganda, n'ojja applyinga ku online, ne batwala emyezi 8 okuddamu n'ogikuwa. Byekugamba ntambudde, si byogera kubanga saagala gavumenti, mbyogera kubanga njagala muzeeyi wange abikoleko. Bw'onooleeta bano babbuloga baabavuma, Bannayuganda bagenda batunda bati babalabenga biddole biddami. Guno omulembe si gwakuwemula bantu. Muno omulembe kugamba tikikyamu kirwaki Abannayuganda abali mu Amerika tebatuwagira nnyo nti nedda Munnayuganda ali mu Amerika yeetaaga ki? Yeetaaga ndagamuntu, yeetaaga passport. Muyambye ntya? Kaye gavumenti yagambye nti igenda bakwata. Olowooza kyekyandibadde ekituufu? Muganda wange kankubuulire. Omanyi omusajja gwe bayita Khashoggi, bamuyita Khashoggi, yali munnamawulire wa Saudi Arabia gwe battira mu ttaka. Omusajja oyo baamutira mu ttaka kubanga yali awandiikanga ku Crown Prince wa Saudi Arabia. Let me tell you something. Oyo musajja we bukya bamutta, gavumenti ya Saudi Arabia esasudde ssente buwanana gavumenti ya America. Esasudde ssente zotomanyi ku family y'oyo musajja. Yali wa mawulire anti yali wa mawulire. Bano si banna mawulire. Mpuliriza kati gwe omuntu aba ku social media n'aba n'abantu emitwalo 10 omuyita ki? Kyonna ky'omuyita oba influence oba ki? That is the way to go. Kakati uliriza mbalabula nganza yagala gavumenti. Oyo omusajja omulaba lumbu yali ettake. Ettama likomeno, obulago obukomeno, ekifuba kiri west. Oyo omusajja mu mugende empola. Mujja muleetako eddalu libaviiremu akabasi. Kayebeka kutiisa ti. Ate kugambye wuliriza ono omusajja ayogedde katabayo. Omusajja ayogedde okuva mwaka gumu. Ayingidde ebiri, ayingidde esatu. Sigamba nti nzikiriza byonna byayogera. Naye gwolowooza abamuteekako ne bamuwuliza Abannayuganda basiru abali e Bulaaya. Munnayuganda akera okuyappiza. Gwolaba ali ekikomando wano otegeera. Munnayuganda akera okuyappiza ng'ali bw'ati. Sigambye nti byayogera byonna bituufu. Nebyo ebikyamu ministry ya ya information mukoze mutya okweŋŋanga ebintu byalumbuye. Kyobola bangamba nti President Museveni addeyo koli gwe tumanyi nti we wayogeranga ekintu ekifu yajjanga. Mulindwa muwongo manye kyamfula popular. Yali nga akyayogera ku radio emu. President nali muto nga nsoma secondary. Nakuba essimu kolu. Yakuba essimu bwati n'amugamba Mulindwa kino ne kino kikyamu kiri oli mutuufu naye kino kyali west. Kino ate kiwali omutuufu kizze west. Njagala President Museveni oyo. Naye no President Museveni gwe mpagira yayimiriza Diana Atwini n'amugamba nakugamba ogule ebitabo ebitanda bimewulira kino kikulu nnyo. Nakugamba ogule ebitanda bimeka nti emitwalo 4,200 tewakirabye. N'amubuuza wagula bimeka 10,300 biliyo. Labe President yakoze yagaye yawanise emikono naga esegaza tekyali ampulira tekyali nagamba tadde singa era kyobola banje ngamba nnyo Jeno Muhoozi tambula ogende. Kati olaba nze njagala Muhoozi ba ministry ng'eya health kubanga ekintu kino gavumenti yakitaawe bakuwe President Museveni watuuka okugamba nti no nakugamba ogula ebitanda bimeka kitegeeza ssente yazikuwa si kyekyo. Nsaba President otuyamba otuwe Jeno Muhoozi mu ministry ng'eya health oba agriculture omubbe mbwe ebyenzige ng'amanyi gavumenti yakitaawe ajja kukola obulago singa oyo Diana Atwini yabadde Rwanda bigambe Kagame olabe. Wembyogerako nti wisdom tawagira. Oyagala mpagire biki? Era katukomewo otidde. Byebyo biruma abantu ali tujja byogera tukyabyogera. Onagambye ali Mbalala ali live. Onabuuza tebali ku Twitter lwaki bamuwadde omukadde kadde mbu bamuwadde balumye fudde so minister wa Museveni President abuuza n'agamba ogula ebitanda emeka emitwalo 4 wagula emeka 13 gwayiba Yesu gwasobola kussa Yesu gwossa Yesu basaba okuva ku maca paka lwaggulu nga Yesu talabise
basaba ne basaba fengeri tuli eri tukuba kikundi disco bo basaba tukuba disco bo bali ne batuya nane bakola ki bonna masabu gabajjudde bwe bamalanga abazo kuyita Yesu ne bamubuuza ebitanda nagamba gula imeka emtwale na wagula kumi teyagula na mtwalo gumu bana abantu batti kae onabu onegata ku Kiza Besigye former president wa FDC oba onegata ku Lord Mayor okwekalakasa singa bongezaayo kati kankubuulire president ensobi gyasobola okukola mu Uganda muno kwongezaayo lokudamu eyo ogenda kulaba ng'abantu ejale balubanga n'emitwalo 10 ku kyalo kwendi chairman yakwata bwa list ng'abantu bonna abalimu nga abana mwalimu ababiri bali bafa omu nga mugagga semukane ku kyalo ng'omu gwe bamanyi n'oyo gwe bamanyi teyafunye sente ng'abadde omulala ajja kujja ate mwalimu manyi gyenva bagira bakyaddawo ono agambya mutidde salabako agabaneebusa petwala ama ono agambye ndi tiimu Kaye Wisdom naye Kaye abasajja bo batulumizza obwavu mukyala wange yafiiriddwa omwana lwa lockdown nkubuulidde omulabe kati no waliwo oli eyafulumanga omusajja yagamba kasita batampa sente mwalize yamuleeta kasita yaliwa biki yagamba abantu abayi district ze batemamu okubululu biki kakati mulimu abantu nga 3 yagamba la DCY we batampa sente nga mwampandika ngenda kutta family yange ne balowooza asala kasita bagambye district bagiwadde wedde nga bamuwandiika yasookedde ku mwana we mutuga pu yabadde akwata mukyala omukyala ayise mu kamoodi ambye abantu banyiivu nnyo bali mu kufa njala nga ne covid tennabatta okujjako nga gamba President Museveni nti ekyatuuse South Africa kijja Uganda ng'ayongezaayo olaba kati gavumenti ya South Africa beerabira omuddugavu common person kati kyafuuka bulwadde wana abantu bakyasirisa alaba enyanja etta agimanyidde mumanyidde bannayuganda basirise batu naye Katonda waali bavaamu nze mbabuulira ne muli awo mukola report ku Wisdom bangambe kato polisi yayo ekola report muzikole nnyo report nze mulowooza ninga bali bemujjamu enjala no problem I'm waiting ono agambye agamba nti ogenda basuwinga asaba okiggumize wano okujjamu nga munkubye essasi nze bwe munkwata ne muntwala ekitali ebyo byekisiru byammwe ebyenjala mujja kutegeera nti mugamba munoonyereza nnyo go outside and you see where we belong ate suwingi nowofa family yo fire ebeera wali golozala kibaka who knew nti Kayihura bali muteeka ku international people wanted golaba alina gyalaga tuddeyo oyo nabwe tugenda mu break ansobedde dasi anti twakulira ku mata omutali mazzi ye lwaki omanyi lwaki tukyogera enkyogera lwa nsonga neebaza maama wange yeefiiriza n'ayambala kagomesike ne uniform ze ez'amagye ng'atunywesa ku mata omutali mazzi yentegeera eno ogenda n'oba mu maaso ga President Museveni ng'ozze n'abantu ne boogera ebintu n'oluma amanyi n'ogamba oba ono yakulira wa oba yakula ameketa mu mugongo nga tumaliriza tusigaze eddakiika nga tumaliriza gavumenti eya Uganda ogimanyi kuba gwogiwagireyo pagira President Museveni wagira President Museveni bali abenaale mbakola sente zaabwe Museveni ogu bwati kati gavumenti ya President Museveni gwowagira erina obusobozi okunoonya balumbuye bano nebaleeta wano ati kyenkugambye kaye no ebyo byemugamba international diplomacy bikoze bitya President lumu yagamba tali kiddamu kuwaayo muntu mu nsi endala ng'emwagala lwa nsonga yakikolako n'agamba n'ensi eyo omuntu oyo ne bamutta bwe kuba okwogera obwogezi kubanga the question is nze nkuze nalabako President Museveni ng'agamba nze munkube mu katyuni munkube mu kesi mukole kiwa kasata mukuba mukyala wange era yakuze ekyo tekimubadalinga kati question omuntu atula bwati n'agamba kati kimubika lwaki kimubadalinga otegere kyemugamba kubanga bakoze ebintu President nze byendebera dda singa yanyiiga dda actually kankubule waliwo theory egamba waliwo President wa Haiti wamulabe ko basse
basobola okubanga abantu amwe nsaba president ekintu kino kigoberere basobola kiteeka ku balumbuye nga naye waliwo initiative message eyo ng'ali mu security nga wabaddewo omupanga teriyo muntu mulalu kuba babulonga yesi wali abasiru ne tabasiri wala ate tuukaawo sinamulaba sinawulira nayo agamba nti nzuno nabisi bonna bavudde bagamba batulaga akatambi ako Ekai. Uli muntu wali against government ya President Museveni gwomuwagira. Balumbuye bonna bawagira. Si bawagira. Ne ate wabairawo ekituufu kye boogedde kyempagira. Kyempagira. Nze embassy zenjogerako nzimanyi. Nafunako obuzibu mwezi ensize nkugambye. N'ozituukamu nga bonna beefuula abatogera Luganda. Can you imagine oli ebizibu? Minister y'agenda yiino ntuulayo. Ebimanyi. Bonna bali ate company nga baba company ezo ziba kickback. Waliwo ne gye baggala nalabye eguddewo. Omwana agenda nga agendedde kakadde kamu ne bamutema. Ekyokubiri ne bamugamba nti ati wetukyusizza ssente rate ya Uganda eri waggulu. Simanyi bitya oba eri thing. Ne babatema. Basindika ekyenda batuuka 7 mwezi. Omwana talina wadduka talina wawaaba genda ministry agenda bonna batudde balya buli ssente. Olowooza oyo omwana naye munna Kenya agenze Dubai sente ze nga bazimuwa mu currency eyo niye sortinga. Lwaki munyigiriza bannayuganda? Kubanga era nze kyobola njogera nnyo ku First Sun. First Sun yamba ebintu byolabamu ebituli gwe biyingiremu. We need you. Bino ebyomumagye byo byatereera abantu baagala kufiringa. Nayagala nnyo Alonda Nakayirima yajjawo ku internal affairs ono mwogerako nnyo. Ku mulembe gwa Alonda Nakayirima twalinga wa applyinga passport mwike mojifuna express naku 3 neja gendo labe ono dongo simanyi odongo bichi abaddeyo abantu batsimba line paka eri kukundi ku meat packers kaye singa bakulu banakuyita ab'ekibuli n'abalala bino byogedde osobola bidda. I'm a public figure bawandike criminal summons. I have lawyers, I have people. Tebaita mawulire ebyo bya kisiru oyita gundi kasodde w'okukyalo. Put criminal summons. Beera n'obujulizi nze tomalira budde go bumalira olabe nange njateekayo musango. Njateekayo. Ebino ebintu bye mukola n'oyita omuntu nga tolina bujulizi byaggwa. Nze siri kinyeebwa. Mpita bano obujulizi. Munaye nkutte wisdom mukyanoonyereza ebyo. Vakubana ababato bawabira I will atenja kuwabira person ekyo ndoza Kayihura yakitukolera. Owa police akoze majani osoro muwabiranga ye. No wabajeno nja kuwabira. To owa walilayo novu because bitya wanenu Kampala tunafuna yo line of Kampala. Ngatumaliriza. Kyagulanyi wakomadde okwogera ko naye. Why nako Kyagulanyi agejja. Ate munaye Kyagulanyi nabagambye kya okuma kino kankyogere kankyogere mudakiika emu. Olaba Kyagulanyi lwaki balaga ennyumba z'Abaganda be. Generation egenda okuddako okufuga Uganda temugenda kuba banaku baavu. Abaavu batubbye nnyo. Abanaku batubbye nnyo gwe tomanyi waffe oli mwestana. Kati nze mmanyi waffe tuuke isingiro n'obuyumba bw'ettaka bukyaliyo. Kyobala President Museveni yadda wali n'agamba ngenda kutandika okuwa ku baana b'abagagga emirimu mwe mutubbye nnyo kubanga President Museveni is a product. Obadde otegeeza ki ku ky'Abaganda bakya? Nzija Baganda Kyagulanyi akulaga nze bwe mumpa entebe eyo. Edi yawe wajja kuba komandi. Mick Wine wajja kuba Minister Health. Oyo Kyagulanyi n'omu obukulembeze teetaaga genda ntebe asobola okubeerawo mu magere okumala emyaka egyo nga bakyakuba dduumu entebe. Let me tell you, generation eddako abaavu batubbye. Abavu era muntu ogunze gomanyi nabbanje eka oyo mukazi abadde mu bwavu ndo contented batubbye. Otegedde kyegamba kati ekyo kimu ekyokubiri. Bobi Wine olaba byagende Bulaaya. Olaba yatandise okusayininga nti bamuwadde $1 million meka okuzanya firimu. Omanyi kitegeeza? Bobi yategeera akaluko ke Uganda is propaganda n'esse. Come 2026. Agenda kusayininga firimu bamuwe $1 million togenda zikwata. Bonozikwata America nawe basi. JK Misoro yazanye filimu. Okimanyi nti no Bobi kati yafuuse muzanyi wa filimu mu America. Kyagulanyi no waffe. Bano wabe mukibi abazanye kati yaba basosemu $1 million mukago $1 million mukago. Okuma yawa. Uma we. Nkutadde kaye. Ndetanga tusomesa abantu okuwagira President Museveni kitegeeza kusiriwala. Okuwagira President Museveni oyogerako ku nsonga ezirumu abantu.
Osegedde kale bwetyo bwe twabise mukwano gwaffe ekiri atatubadde ne wisdom kaye ensonga muziwulidde byonna byayogedde era bibye ng'omuntu ebyange mukimazi mukimanze sibukedde ate mumukima mumuwandiikidde ate munkima mumpandiikidde kale ebyo mujjanga mukootira abantu tugenda mu Hashim Besa omulere w'ekibuga ne Kalonje. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kyakabi mwebale kubaako mbatumidde tukyabawo wino mwezi mulamba teri kuzikiza soka yanjira omusajja mu sabo taata soko onsibulire ku bantu abo baŋŋambi mwebale nnyo abadde batulowe na gye musinziira nze omukugulu kungu ndo ku programu ekiri ataba kubeera wano ssaawa 9 paka ssaawa 11 tuba n'ensonga eziwerako olwaleero tubadde ne kaye mumuwulidde byakasuse byonna mwebale tugoberera mande paka lwakuna nze nkoma lwakuna naye